tuli ku lifestyle mujebale kansubire bulu nnyo obulamu bugamba ki mbalamusizaako mwenna oluvannyuma lwa government eya Uganda ne President Museveni onakule gulo okuvaayo ne bageza okubanga bakola speech President yakoze ku TV ne radio z'enjawulo n'agezaako okubanga ata ezimu ku okugezaako okubanga agezaako ku releasinga ku gundi eno ku lockdown omuli okuta ebifonga amachachi emizikiti nebira bya tadesha demuko onakula lero tusoto kwanga tufuna ku reflex okuva mu baba church omuli kusaidia bakatuliki kusaidi ya abakristayo bakulemirwa omukulu kazimba mugalu archbishop kusaidi ya ya barokole tufunye bishop chigana kusaidia barokole ikisoka chabyonna yemulugunyiza still the government ngagama nti abantu beba guddeo abantu baganye okwingiza mu church batono abantu ensanvu mbo batono yagama nti abantu bandi bade bawe ba social distancing okusinzira ku bunene bwa church bwe banga church tuza abantu 10 bagitemeteme wochitegera agama nti abantu ensanvu mbo batono okusinzira bwa government bo kati nge uwe baina abantu 8 bakola kozi mukwaya yoka 22 bakola kukuba byoma abalde baba 10 kanabako balako bagenda kusabira onaga maso government kale baje bazokubata ne yati yandi yogede ne bakune bagaziza muko ne bakiriza buli church etuza abantu besoro kutuza ne ngati bali nsavu kokka okusinzira kubonene buyo church wochitegera so we kutiro kubade anjagede ko masira mbate basale buli muntu agenda ogenda nga ku muziki tyo kusala mbo agenda nga no msalo gwe so sikwesa misalo je mugenda okusangayo bitikisha genyaolo nabira chechimu balaze nga waliku muziki tuko oli Kampala obago mita Gaddafi Mosque nga mutufu munene nnyo kubera abili bantu savu boka obosegera era batide okusaba kwa bokula langa baga manti bagala minister basa minister watchlist ko ayongera ku minister yebulam ayongera ku tuna ko munte kateka ye kusaba abantu basoko nga bakiriza mbo bagende basabe kubanga nyota yo kusaba eri waguru nnyo bagala abantu okusaba nga betuli so bwatu bagize naagama nti munange basaba babongere ku space ewerabera ko ekyo nsoro kubanga kitambula kiri ali ngabo bitegera so bwe kutebuli nenga unafanya okusaba kutandise era machacha agenja ologala biduwako ngagamu gasawa galongoza gatekate kire ndigo okuja zisabe atabo la ready kusaba kubadde yoko ebira kuzila ncha wazezi ni wangwade president yabadaga miti okusaba ja kukiriza kwa Friday Saturday and Sunday enako zili official ezateekewo nga zizo okusinza abine byala ncha wayeta bikira tabiwadde nnyo obuddebwe naye finally ne babireka bano ruba tanise necho mpola mpola ali tulabe je bina kugira so ebyo nsonga bwetu weyimiridde kandi ne tulabe ate nsonga za church na makerezea gezi na tukomya mpola mpola nze wasema nyo mwebale nyo kubanga mtukubelera